kwaniriza nnyo ku spotlight bane suubi nange kiza pita olunaku olwaleero ensonga ya byankulaakulana buli kyokola oweebuuza kwaki akifunyeemu amagezi gaakuwa gyokifunamu n'okugaggawala olina kuyita mu kukola nnyo n'okutereka wabula okukola obukozi n'okutereka obuteresi tekimala ng'oyagala okukulaakulana n'okukulaakulana mu ekyo kyokola okukyegombesa omulala kola nnyo n'okutereka otereke wabula tofa gamala gatereka okutereka okutalina ki kyoterekera tekirina gye kikutwala okutereka okutuufu sooka ofune ekyetaago kyo kiki kyoweetaaga njagala gula ttaka genda oliramuze lya ssente mmeka weewe obudde mu kusinziira ku ssente z'ofuna olina kutereka kyenkana ki era olina kiterekera mu bbanga ki buli wookola obukozi n'otereka ne we zinaaba ennyingi togenda kugaggawala ne we zinaaba ennyingi nga woosuubira eziyinza okujja mu bwavu wabula nga teziyina kigendererwa tekiyina kyekigenda kukugasa bw'oba okola n'ogaggawala tekiva mu ssente ennyingi z'ofuna okukola n'ogaggawala kiva mu kupulaaninga n'okuterekera n'okubaako ki kyoterekera kyekijja okukujja mu mbeera enzibu obeera ofuna emitwalo etaano manya osobola terekako mmeka okutuuka ku ekyo ekiruubirirwa buli wookola tereka wabula sooka ofune ki kyoterekera otereke ng'olinako kyoterekera ba n'essuubi awatali ssuubi nange kizza pita.